Minisita omubezo w'abakadde Honorable Gidudu Mafabi Dominic atubulidde ng'ebikujjuko bino bwe bigenda okubeera ekyegeggwa okutandika ku Lw'Omukaaga nga 3 September okutuuka ku Sunday nga 1 October omwaka guno nga bagenda kusooka mu bikujjuko ebyenjawulo ng'essira bakulisa kutumbula ebyobulamu by'abakadde. This year's national celebration will be held on Sunday 1st October 2023 at Uhumura Primary School Playgrounds in Chegwegwa District under the theme Health Aging, a Call for Action. Ono ategezeza nga ebagala government nabo ebabalire ku sente zewa abemiruka eza PDM basobola okwekulaakulanya. Lw'Abakadde betugamba nti bakyali useful, bakyali n'amaanyi okuva ku myaka ng'enkaaga okutuuka ku myaka ng'ensanvu mu ttaano. Bakyalina obusobozi obw'okukola emirimu. Abo tulaba nti bwe bafuna sente ez'emyoga, nga bw'omanyi sente ez'emyoga si za grant, zirina okusasulwa. Abakadde bano bayinza okukozesa sente zino, bakozese ekibalo babale, balabe nti bafuna amagoba gabayambe ate basasule basigale nga bali bulungi. Minista era ategezeza ng'abakadde bwe beyongedde n'ategeeza nti basoba 300,000 be bafuna sente z'abakadde eza buli mwezi. Nga eteekawo programs ebawaayo obuyambi okulaba nti balina obusobozi ku lwabwe mu bintu bye bakola mu bulamu bwabwe obwa buli lunaku. Okusooka gavumenti yatandika n'abakadde ab'emyaka 8 okudda waggulu ebawaayo grant sente ze batasasula 200,000 buli mwezi. Era wenjogerera wano tulinayo abakadde abawera 300,000 government beyamba era bava mu buli district yonna. Ono asabye na Uganda okukkiriza abakadde nabo benyigire mu nkulaakulana. I appeal to all Ugandans, including the media fraternity, in promoting meaningful mindset change towards older persons' health and their inclusion in development. Wandeme Peter, yabadde kwa Delta TV amasukulumu.